nga nzirukadduka enkuba efuda emmensa nji zino kankola ebiri ogw'okwambala n'ogw'okubala mu ssaako. Mbalamusizaako nnyo mwena gye musinzira okubanga mulaba Media Choice Television, yenze Ssaalongo Kanka Kapita, nze muteesiteesi omukulu, mbeebaza gyonna gye mutuusaako engalo. Bino ebizibu okujja ne bibimba, ne wabula wanyiga kiki naye. Ekifo ekyo ky'olaba, kifo kya byabuwangwa kyalibadde kikulu nnyo, togerega nfaanana yaakyo, naye kiri mu kitundu eky'omu busire wasinga amasiro g'Obwakabaka bwa Buganda, era nga kitudde ku kyalo ekiyitibwa Kongo gye ne LC wanu bagiyita ye Kongo gye. Bwe guba gwa naggomola mwandi tugambye ne tusonda ssente okuguliwa. Mmwe be kikwatako nsaba mutuyambe tuleme okuwoloma nga twejjusa. Ekongo gy'ekifo ekyo kye nkulaga ndowooza kampitireko ne ku kifaananyi ky'omu bbanga. Mbalaga ekifaananyi kino nga nva mu bbanga, amasiro gano ge ga Ssekabaka Mutebi eyasooka. Ekongo gy'eno mu busiro mu mbeera gy'olaba amasiro ago, waliwo n'ebyoto bye nasanze tebyaka si binenyeze muntu, ndowooza yabadde embeera ya nkuba. Emboozi gye ŋŋenda okuba olunaku olwaleero ekwatagana ku kabinja k'abantu akayingirira amasiro gano ne gabbayo akabaka Ssekabaka Mutebi eyasooka, nga ssaawa eno w'oyo we njogerera era we mbaleetedde bino nanoonyereza gye baakatwala. Gye baakatwala bakakolerako ebyawongo, ng'ekiruubirirwa ekisinga mu byenna gye mu bye bakola kwe kusuula Ssaabasajja Kabaka waffe Magulu Nnyondo eddalu nti ave ku ntebe ng'akyali mulamu, olwabeerewo obukulembeze bw'Obwakabaka bwa Buganda gye buddibwamu. Sikirumamu nze nkyogedde n'obujulizi bwakyo mbulina. Ennaku yeefuza abantu mu bibuga n'embyalo gy'embitiira bwe batyo. Owasimayiri omuwenda beene eno embeera gyali mutesanyusa. Ng'oggyeeko embeera y'obulamu eyali emukendedde, neebaza nnyo mwenna abaalwana naddala Abalangira n'Abambejja abalina ebitiibwa abataka abaafaayo ku mbeera ya Ssebuufu Bwango. Wango Tabuuka, Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri. Kaakati pulogulaamu y'olunaku olwaleero nga bwe mwetegereza ekifo kino kye njogerako bwe kifaanana, ekwatagana ku baagenda mu masiro nga 1 November omwaka ogwa 2022 ne babbayo akaba ne bakatwale ew'omuganga akakolereko eddogo nti singa Kabaka aba agudde eddalu ne mu lulyo lwe muleme kulondebwamu mwana ayinza kudda ku kiwu. Kaakati nkugamba nga tonnaba kubanga weetegereza emboozi eno, okwambala nkumaze ŋŋenda gitandikirawo nkwekakasa kuno okunoonyereza pulogulaamu ziyitibwa Ssebugenyi bwa Nsanafu. Olugero luno oluggwaayo nti bwe zikuzinda teweebaka. Sijja kubanga mbalwisa, ka mbeere nga ngitandikirawo. Ennaku z'omwezi nga 1 November omwaka gwa 2022, nyogera ku mwaka oguwedde guno 2023 tugenda kugwako, zaali essaawa nga 3 n'ekitundu, ssaawa nga 3 n'eddakiika ezigwamu nga ziyise mu 3, ne wajjawo omulenzi si mukulu nnyo ate si muto nnyo, kugamba ali awo wa myaka egy'ekivubuka egigenderera okuggwaako, n'atambula bulungi n'agenda wakati w'akabinja k'eŋŋendo babuulira, n'agenda mu busire eyo ewali amasiro ga Ssekabaka Mutebi asooka, n'abbayo akabaake. Omwana omuto gamba kitaawa kunnyonnyola akabaake kaki. Mu bumpimpi Ssaabasajja Kabaka bw'abulira mu kibira oba bw'afa, naye nga tukiyita kubulira mu kibira, tusobola kugamba nti afudde, tugamba aseeredde oba abulidde mu kibira, aggibwako ekitundu ky'omutwe ekiyitibwa akaba ne kiterekebwa mu kifo mwaziikibwa ekiyitibwa amasiro, era gano gazimbibwa era ekiyitibwa busire eyo ye wasinga amasiro agasinga obungi. Bassekabaka 3-5 ng'ono aliko ye Kabaka wa 3-6 bali Bassekabaka katika mbabuli mu kitundu kino ekisooka, nanoonyereza mu bye ŋŋenda okubalaga. Ku Bassekabaka 3-5 mu masiro gye bali, mu mbuga zaabwe ne mu mbiri ezo gye bali, abasinga obuba bwabwe bwabbibwayo. Waliwo akabinja k'eŋŋendo basabuukulya munaakampeera erinnya, naye nga bano beegulidde erinnya mu kubbayo oba bwa Ssekabaka. Abamu babukozesa okukola eddogo bafune ebyobufuzi, entebe ennene bagirwanira. Waliwo ate oyo ayagala entebe ennene yabukuŋŋaanyiza obuwera. Ebitundu ng'5-5 eby'obuba bwa Ssekabaka obuliyo obulina okubeera mu basiro tebuliiyo, n'abamu abakyalimbalimba nti mwebuli abalina obukebera okutegeera kuba Ssekabaka abo bw'afa ate asigala ayogera mu mwoyo, n'abazzukulu be baayogerako basobola okubuulira gy'ali nti mwali oba taliimu. Abamu ebifo bakuuma lubugo lubaale baamubadda. Kaakati
Ennaku z'omwezi nga lumu olwo bwembagambye waliwo omusajja yatumibwa yeesindiikiriza naye nga kye nazudde waliwo abaamutuma ne bamutuma akabaka akabaka Mutebi asooka akaali kali mu Masiro e Kongojje. Details eziri awo kye kitundu kino ekisooka. Nga sinabagenda mu bintu byonna nazuula ekyakamutumya. Ssaabasajja Kabaka bwe yali mu mbeera eyo abantu baayogera nti abamu baali tebamwagaliza. Nandi ki eri obufuzi obukulembeze oba bwa kika kine bwe bwa kkanisa gano amadiini g'abazungu agajja bulwanirwa? Ndowooza mwawulirako emabega bwe kyali mu kkanisa ya Uganda. Ssaabasajja Kabaka abamuwalana nno bangi bangi bo bangi nkumuliitu naye engeri gy'ali mwana wa Mutesa bali mukongokako. Kakati bwe yalwalamu mulimu abasajja abaali baagala afe sikya kirumamu baali baagala ave ku Ntebe. Kakati bwe yabaali okumutta mu ngeri eri endala gye mumanyi abaali baagala okumutta gye mwali mwagala okumanya abakopi tomulokompoka nnyo kubanga mmwe mwali temumanyi naye baba baali baagala okukimukola bakimanyi fe abanoonyereza katubabuulire. Bwe baalemu okumutta mu nzita eri eya bulijjo emanyiddwa ne bagendako mu nzita ey'omwoyo baatuma omusajja n'agenda e Kongo gye ssaawa nga ssatu awo ne yeebakiriza abaaliyo nabba y'akawanga gye kali nategeddeyo n'ebikolebwa njabbasunirako babba y'akabaka akabaka Mutebi asooka nga baagala kakozesa bayite mwoyo olw'okubona waalinnya basuuloona eddalu nti bamusuula eddalu. Kabaka wa Buganda bw'agwa eddalu ajjibwa ku Ntebe omulala n'agirya. Ate era kyogerwa nti ne mu baana be tekubaako alondebwako kuba muba muzze ezambi abasiraamu baliyita zambi muba muzze ekikuuno nti Kabaka bw'aba agudde eddalu otegeera otya nti omulangira ye anaaba alondeddwa. Kati waliwo olukwe lw'abamu ng'ate baliraanye Ntebe si bakopi abo abagwanidde eddala nga bo balowooza mu musaayi ki bagwanyiza okulya Ntebe y'Obwakabaka abaagala ono afe bw'aba afudde actually nga waali tebaagala akombe bukomi kufa baagala agwe eddalu okufa bwe kwagaana baagala musuula ddalu. Kati baagenda ne babba y'akabaka akabaka Mutebi asooka bali mukakolerako ebyawungu nga balowooza bwe bali musuula eddalu n'Obwakabaka bugenda kuva mu nju ye buyingire enju zaabwe abo bennyini mmwe beetegekere ekinneekwesezza mu mmotoka ebintu bino saagala nnyo okubyogerera eri bulujjudde ayinza okubanga abikola awulira. Kaakati emboozi eno etandikira wano nga lumu November amawano gaagwa e Kongojje. E Kongojje waliyo omusajja ayitibwa Katumba gafuma Katumba. Mu buvunaanyizibwa y'alina okutegeera okukongojja kitegeeza kyo kongojja Kabaka bw'aba akisizza omukono baba aba abulidde mu kibiro banga aseeredde asigala alamula Obuganda mu bw'omwoyo era alondayo omuntu ayina omubiri omulamu kwayogerera oyo gwe bayita omukongozi. Gafuma Katumba okuva 1992 yabadde akongojja kuba yantegeeza na mu kunoonyereza ku nti ye mukongojja yakumalako emyaka asatu kati ayingidde ataano Kabaka yamukwata alina emyaka abiri. Kabaka okumukwata ntegeeza nti omwoyo guli gwamulinnya abeere mu lubiri luno akongojje. Sijja kubanga njogera ebyensi mattu buli kyakunoonyereza nkirina okuli amaloboozi naye njaggawa bagwanidde kakati ku mukutu guno y'ekifo kye njogerako lwaki sisooka ne nkibalaga nga sinabatwala mu bingi. Wano mu mabbali ky'olabaawe ye kamera yange ennungi eraga obujulizi enkesi eyitira mu bbanga. Mu kifo kino we wali Ssekabaka Mutebi asooka luno lwali olubirirwe mwe yali ayina okubanga aterekebwa oba gayite amasiro. Ky'olaba ekyo ekifo kyonna mu mbeera mw'okiraba kitegeezibwa emboozi yonna gyengenda bbanyumiza nga bw'okiraba. Waliwo enteekateeka yokitereeza naye okukituukako ekisooka amakubo mabi bw'onaagendayo mwene nkuba weeteeke nti emmotoka yo odda bampa tekuli naddala bayina emmotoka ennyimpi ayina empanvu oyina mpenkoni gujja kusobola okutuukayo wabula bweyingira mu kyalo kino bakwetegereza nnyo bategeere ani eno gye twogerako e Kongojje. Waliyo ettaka ettaka lino liriko amasiro ga mirundi esatu kuliko erya Ssekabaka Nakibinge unonzijukira ye Kabaka Ssekabaka wa munaana ndowooza ebwe yali ibwati yali Ssekabaka wa munaana. Kuliko amasiro ga Ssekabaka Ssekamaanya oyo yantegeezebwa nti ye mwali. Kuliko ne Ssekabaka Mutebi Nakibinge mwali otambuzaawo na bigere okutuuka ewali Mutebi asooka ne Ssekamaanya mwebali oli yajja kubba Mutebi asooka. Ensonga njibabuulidde sigirumamu n'obujulizi bwayo mbulina muberenga mweteekerateekera. Kakati ku ttaka lino mu kitundu kino oba onaatuukayo amakubo mabi n'ekyo kye mbalengeza ge masiro bwe gatyo bwe gafaanana. Tombuuza nti lwaki gafaanana bwe gatyo Buganda bwetyo awo weetuuse. Nsaasira waliwo byempulira eyo. Waliwo omwaka gwe nawulira nga ab'Egypti eyo bagira basengula bafalaawo
nola bebitiwa mwe baba twalira mulaba abaffe bebafaanana ekifo bwekityo bwekifaanana bwekityo nga bwenkibalaga bwekityo bwekiri kati emboozi ketandikire wano nga bwemulaba ekifo olunaku lwembagambye olwonga lumu mu busire eyo ekkongo gye omusajja yajja ne yeebakiriza Gafuma Katumba ono nga ye mukongozi wa Ssekabaka Mutebi asooka yamwebakiriza n'abbayo akaba yayingirayo omusajja ono yaani era yakabba akatwala wa ze details eziri muno naye tojja kutegeera kinyusi nga waliwo ebyafaayo byotannategeera munoonyereze ku byafaayo bya Ssekabaka Mutebi asooka yakola ki interest yange yakubabuulira byaliwo kigambibwa abaliwo baŋŋamba tebambuulira mazima abamu balinga abeekuukuusa oba banneeraliikirira oba abamu baali kibanaba kunneeyabiza nandi kibaali tebantegedde sijja bajajinga tiwaliwo eyamenya n'atwala Kabaka kigambibwa mbu yakozesa fumu ly'abamweyana bw'otunuulira ekifo kino waliwo ekyoto tikwaliko effumu eggumu nga ly'abamweyana kakati bw'oba oyingira amasiro gano oluggi luggalwawo olujegere luno lwebateekamu ekkufulu kati mbu yakwata effumu ly'abamweyana n'amenya olujegere n'aggulawo n'adduka n'akaba saawa 3:35 abakuumawo oba omukongozi w'ekifo kino agenda okwejjuukiriza ng'akapa bakatutte ye agamba nti yakatwala teyamulaba maze omwaka nga yakatwala munoonyerezaako nze nno mukunoonyereza mulina n'ababuulira mumunaatandikira awo kaakati eyali avunaanyizibwa ku kifo kino nga nakati waali agamba abaamwe bakirira era ne bamusumagiza ono akyaliwo era ayitibwa Gafuma Katumba eyabba akaba tengu teyategeerebwa waliwo eyakwatibwa teyategeerebwa nti naye waliwo gwe baakwata n'ebintu ebimu saakaba ebimu ku ebyo ebyalina okubeera mu ki mu masirago waliwo eyakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi era kino okutegeera nti nno kubanga mu masirago si buli omuntu ayingirayo si bagamenti nayingiddeyo nenkakasa naye nabuuza oyo ayina ategeera akakasa nti Kabaka ababbiddwa ono yakakasibwa omukyala ayitibwa Naalongo Nabuzaana wamu n'omumbejja Sikyagatema bano be bakakasa be basobola okuyingira mu masirago ne bakakasa nti Kabaka mwali oba taliimu Kabaka bamubbye era baakakasa nti Kabaka Mutebi asooka baamubbamu oluvannyuma nga bamubyemu bwe bajja okukakasa saawa awo okuyingira mu ssatu baalagira wabeewo omukolo ogukolebwa omukolo ogw'ennono ogukolebwa nti omukolo guno singa gukolebwa Kabaka newankubadde ababbiddwa ng'akabaake katwaliddwa naye mu bw'omwoyo asobola okwenoonya okwenoonya ye Kabaka okukozesa omwoyo gwe n'agenda erya byakaba yonna gy'akakwese n'ayogerera ku muzzukulu ng'amuloosa n'amugamba nti Akabaka nge bankwese wano era mmwe ng'abakwatibwa ku nsonga ne mwesitula ne mugenda mmuggyeyo Naalongo Nabuzaana Ssaako n'omumbejja Sikyagatema bwe baamala okukakasa nti Akabaka abbiddwa ne balagira omukolo ogwo gukolebwe waakolebwawo kitundu kya mukolo kuba abantu baali beesansabaga kwali kwesansabaga era poliisi yayitibwa naye poliisi terina kyamaanyi kye yayamba kubanga poliisi omusango gweteekawo guyitibwa disturbing the peace of the dead but this is not an ordinary death Kabaka wa Buganda tafa asigala alamula kati poliisi terina bwetegeera ebyakomawo atya b'okunoonyereza okwabwe okuloopa kwaloopebwa naye balina bwe baakoma alipoota za poliisi ku bakabaka bonna ababbiddwa mu masiro nzirina zo nzirina era ngenzeeyo ne bazintegeeza buli kimunja kibabuulira kikiki poliisi yo nga iyo eyogera ki mu kitundu kino omu ku bataata ba Kabaka eyabbibwa oluvannyuma lw'omukolo guno okulagirwa okukolebwa omu ku bataata ba Kabaka oyo eyabbibwa ayitibwa Jembe Mubango yalinnya omu ku bazzukulu ngamba omwoyo okwogerera ku bw'ennyama ku bw'omubiri yalinnya omu ku bazzukulu ku jjoba era n'alagira mangu ddala wakolebwewo omukolo ogw'amaanyi guno gusobozese Kabaka okutandikirawo obunnambiro okwenoonya era omuzzukulu ono gwe yayogererako omukolo ogwo gwakolebwa gwe gwalagirwa bali abaali mu kiseera ekyo mugundi babere nga bagukola kuyombagana kwe kwaddako njogera nga lumu November 2022 kuyombagana kwe kwaddako era wano mu kwerumiriza abasinga tebakkaanya mpaka kati era omukongozzi ono ayitibwa Gafuma Katumba ye yagobwa takyakongojja Kabaka naye yagamba nti omukongozzi ono abaddewo mu buvunaanyizibwa ng'akongojja emyaka egyo gyonna era yantegeezaako nti nno okuvanga wa myaka 2 abadde akongojja Mutebi asooka era yantegeeza nti omanyi namubuuza nti okwo obuvunaanyizibwa bw'ekifo kino buli kwani buli kuggwa bufuna otya nantegeeza nti ye obuvunaanyizibwa bwamukolebwako dda mu mwaka gwa 1992 era bwamukolebwako mu masiro ge Kasubi ndowooza abantu benjogerako weebali omumbejja za nsanze
wa Nalongo Nakamanya no Mumbeja Sangali Ambogo, so get a kumwana umumbeja sangali ambogo mwana sava sa Kabaka aliko. Walio mumbeja omukulu ayitibwa Sangali Ambogo, Ssaako Nalongo Nakamanya, no Mumbeja Zansanze be bamukolako omukolo ogw'okubanga akakasibwa ng'omukongozzi wa Ttembo asooka. Naye nga kino tekinnabaawo. Nga kino tekinnabaawo manyi njagala mbajje mu byafaayo eby'enjawulo. Kabaka ono yavaako mu lubiri luno. Njogera ku Kabaka Ssekabaka Ttembo asooka baakajjawoko. Kyantegeezebwa nti mu mwaka gwa 5-2 awo ewali amasirago mwe yali aterekebwa gaali gasubi. Kati bwe gabeera ag'essubi ne gagwamu. Bwe gagwamu enzimba y'essubi n'eyonooneka abaliwo mu kiseera ekyo baakakibwa okukwata Kabaka ono bamutwaleke wa muganda we Bujuuko, bamutwalako ne bamuterekake wa muganda we Bujuuko n'abeerayo. Naye ekyewuunyisa bwe bamala okumutwala ewa muganda we Bujuuko, ate yali avunaanyizibwa ku kifo kino kye mulaba kyo kye mbalaga ku mabbali, ettaka yalitunda. Era obugazi bw'amasiro gano bw'otuukawo agavunaanyizibwa oba Kabaka Ttembo mwalina okubeera genkanako obugazi bwa acres 2. Kati acres ezo 2, mu gwa 5-2 enzimba y'essubi bw'emala okugwa, eyali avunaanyizibwa ebiseera ebyo oba mwogere oba si mwogera, nendoza mwogere n'alinnya bamuyitaani oba naliwandiikawa bali bamuyita n'alinnya luwedde ono bw'amala okutwalibwa muganda we e Bujuuko agira akuumibwayo ng'enzimba y'essubi emaze okugwa, n'alinnya luwedde ettaka n'alitunda. Yaliguza omwami ayitibwa omugenzi Yosa Mukiwanuka Ttuulo. Yosa Mukiwanuka Ttuulo gwe yaguza yiikaazi zino 2. Eno gye mugenda okujja emboozi mutegeere lwaki ono ye musooseza ate lwaki akwataganira ddala wamu ne Ssaabasajja Kabaka. Oluvannyuma nti yali atwaliddwa n'alinnya oyo n'atunda ettaka, n'alinnya ndooza yeruwedde. Ettaka lino n'aliguza omukopi omwami yaligula omugenzi Yosa Mukiwanuka, ate ekyo kyaleetawo Nnabe n'atandika okuloosa ng'ayagala kudda mu lubiri lwe. Kakati mu mwaka gwa 1999 Ssaabasajja Kabaka aliwo kati atudde ku kiwu kya 36 omwana wa Muteesa, yalagira enkiiko zitandika okutuula era obubaka bw'okulagira buno yabuyisa mu Katikkiro we ow'ekitiibwa yawummula Mulwanya Mulisemwogerere. Abantu be njogera bonna weebali musobola okubabuuza. Ow'ekitiibwa Mulwanya Mulisemwogerere yakuba olukiiko olw'okuzzaawo olubiri lwa Kabaka Ttembo asooka lununulwe okuva mu mikono gya Yosa Mukiwanuka Ttuulo, ludizibwewo era amasiro gadizibwewo, Kabaka ajjibwe ewa muganda we Bujuuko akomezebwewo mu kifo kye ekituufu mw'alina okubeera. Era n'Ow'ekitiibwa oba omwami Yosa Mukiwanuka Ttuulo kati mugenzi yava mu bulamu bw'ensi eno, yakkiriza bwe bannyonnyola obukulu bw'ekifo ekyo n'akkiriza n'akiwaayo. Wabula teyakiweerawo bwereere. Ssaabasajja Kabaka Ssaako n'Ow'ekitiibwa Mulwanya Mulisemwogerere nga bayitira mu Omulangira Kayondo yasaba yanunula ekifo kino era yakisasula 80,000. Ow'ekitiibwa Mulwanya Mulisemwogerere yakkirizisa omusajja ono yiikaazi 2 azizzeeyo era aliyiribwe 80,000. Kakati bwe yaliyiribwa ekyapa kya yiikaazi ezo 2 awo we mulaba kyadda mu mannya ge yanunula Omulangira Kayondo, era Omulangira Kayondo n'awaayo ekifo kino kiddemu kikolebweko amasiro gaddewo era Kabaka kaddemu kademu katekebwe mu kifo kino. Jukira mbagambi mu gwa 5-2 kaali kavuddewo nga tekakyasobo nga tekabeera olw'okuba nti ennyumba eri yali ekoze eki yali egudde. Kati mu mwaka ogwa 2011 ettaka lyanunu olukiiko enkyuka ezo Ssaabasajja Kabaka yalagira ne zituula mu 1999. Omwaka gwa 2011 Omulangira Kayondo anunula ettaka lino watandika okukolebwawo enkola olubiri lino luddizibwewo era enteekateeka zonna ne zikola ki ne zikolebwa. Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Kimera Muwenda Ttembo owookubiri aliko kati yazeenyigiramu butereevu ng'ozzeeko enteeseganya ez'okununula ekifo kino, yawaayo n'ensimbi enkalu. Nzijukire ttu lino nategeezebwa nti yalitikka omutaka Kayira Gajuli bayitibwa mutaka Ow'ekitiibwa Kayira Gajuli eyeetikka obubaka buno era yabukwasiza ddala omukongozzi. Obubaka obwo bwe baasobola okukozesa ne bagula bulooka ezaasukka mu 2000 naye bwe nalinda ekifo kino waliwo ennyumba eri wali okumabbali amataffaali gaayo obagaani yagabba abaganda ba wano banna
ennyumba kitufu amasiro baagazaawo. Naye ennyumba zonna n'ebyote byalina okuzimbibwa, Ssaasajja Kabaka yabawasseete. Naye wamu sirimu kujerega ebye, Omuganda agamba ebyembi bisekerwa. Waliwo ebintu by'otuukamu ne weewuunya. Amaze okwenyigiramu yabawa ne ssente bagula amataffaali ng'enkumi ezi. Ky'olaba wano emabbali eyo ennyumba yo teyaggwa. Naye katubeebazeeko kuba baasobola okununula ekifo ne bakizaawo ate era n'amasiro. Ne bagateekateeka ne gaddawo. Kaakati mu 2025. 2021 ekifo kiziddwawo. 2025 Kabaka yakomezebwawo. Akabaka Ntebe asooka kakomezebwawo kuva ebujuuko ne kaddizibwa mu masiro ago gennyini ge mulaba. Kaakati mu kuzzaawo olubiri luno, Ssaabasajja okitegedde bulungi yeenyigiramu. Mwe mulowooza Ssaabasajja Kabaka lwaki kyali kimukakatirako ddala? Lwaki kyali kimukwatirako ddala okusobola okuzzaawo olubiri luno? Olubiri luno munnange gye bulaze, omanyi kyengenze enzuula? Bwe nakoze okunoonyereza ku bya Buganda ebibbibwa n'embiri zonna omubbiddwa obwa Bwakabaka n'okutegeera wa gye bulaze, nasanze ebintu bingi ebibubbisa mu byo nga mwe muli okweyagaliza kino eky'okweyagaliza Ntebe z'ebyobufuzi, okweremeza mu Ntebe. Waliwo abubba ng'ayagala kweremeza mu Ntebe, oyo ye waali. Waliwo ayagala omujja mu Ntebe, oyo naye ayagala Kuba buba buno abukolereko eddogo nti buveemu amaanyi agasobola omutuuza. Waliwo ne gye nagenda eyo ew'omulwanyi w'entalo omusambwa. Eyo programu nja kugiba wannamba, omusambwa omulwanyi gw'entalo Kibuuka Omumbaale, ng'ebibye baabibbamu n'oluggi ne balumenya, n'ekkufulu baagirekako nga babimenye. Anoonya buyinza bwa kulwana ntalo. Era egyo gy'emikolo gy'akola mujja kugyewuunya gye bakolera ku Kibuuka Omumbaale, omwana wa Wannema Nakibinge gwe yajja essesa okulwana entalo. Kaakati mu byonna bye nazuula ebibbisa obuwanga buno mulimu okwagala okutunda amataka ebifo bino kwe bitudde, mulimu okwagala okugobya abalimu. Omanyi eyo mu masiro eriyo abantu abagendayo ebiseera ebisinga okulambula kubajjajja baabwe. Abamu bagendayo okusaba emikisa, abamu bagendayo okutwala amakula, abamu bagendayo okunnyonnyola, abamu bagendayo okwetonda. Kati buli lwe bagendayo waliwo bino ebigenderako: amakula ago mugamanyi, ebibala, embugo, amagomesi, ebikooyi, olumu ne ssente enkalu n'enku. Kakati waliwo abakola ebintu ebyo balwanyise bannaabo, n'agobwe onaddewo, naye abo be batono. Wano we njogerako ekkongo gye tewaliwo nkaayana ya ttaka. Waliwo kenkaayana y'ettaka kuba omugenzi Tuulo Kiwanuka, Yosa mu Kiwanuka Tuulo, yali ettaka eryo bwe yali aliguza aligabidde omwana we. Naye omwana we yayitibwa nannyonnyolwa era n'akitegeera, kubanga kitaawe ate bwe yatunda ettaka ng'ate amaze oddimuwa, kirabika teyamuwa kasente n'ajja akaayane. Naye amala nannyonnyolwa bulungi ne bamugamba nti aa, ettaka lyali lya masiro kye kinera kitaawe yalizizaayo mu mikono emiki emituufu. Awo tewali nkaayana ya ttaka n'egi teriiwo. Bino ebisigadde bino eby'okwagala okugobya oba gafuuma Katumba kubeera baamugoba, ebyo byo si bya makulu nnyo okusinziira ku kunoonyereza. Bwe nali nkola okunoonyereza nga nabuuza abantu abakulu, nabuuza abantu bangi, naye mulimu omu gwe njo bateerako kubanga muzeeyi ono alina n'oluganda ku olwo yali alina okukuuma ekifo kino. Ye njamu bateerako kuba yangamba aa, nze nkuze n'ebyenda bye bingi, oba oyagala nteekaako. Oye njamuba buli obujulizi obulala. Abo Abaganda abalimu ensa muyitiranga ku nnamba ya WhatsApp. Tulina ennamba eddukanya omukutu guno gwa Media Choice eya 0702-815-959-8595-9. Okwoteekako obubaka bwa WhatsApp. Bwe sikuddamu nzijukizaako kuba meseji zifulowinga nnyingi ate mbeera mu kunoonyereza na kushootinga vidiyo zino. Kino nkimazeeko omwaka mulamba. Waliwo eyankubirako awo n'ambuuza kanka kanga obuze. Mutukulaba ku internet waliwo abakwogerako bino na bino. Kambabuliri, amawulire gano si mangu. Munnange mulimu ab'ekiboggwe abatagategera, mulimu bannakigwanyizi, mulimu abeeyagaliza, mulimu n'abatanjagala ng'omuntu. Nga ye kyonna ky'asobola okusibako akikusibako, abantu baleme kwesiga kuddamu kubuulira. Naye munnange ffe abanoonyereza tuba n'ekintu kye twetuma ate tukiggusa. Eyo sijja kulandagirayo nnyo wendi. Era bassebo nkyabaweereza bulungi nnyo. Kaakati Kabaka yakomezebwawo era n'atereezebwa mu masiro gano mpaka jjo ly'abalamu 2022 nga 1 November yabbibwa. Poliisi yayitibwa, teyina kye yakolawo. Era poliisi mu kugenda maaso byanoonyereza ebyo njabibabuulira mu kitundu ekirala nga mbabuulira, omusajja ono eyabba yali amutwalawa. Kigambibwa nti Kabaka asobola okwenoonya ne yeekomyawo. Ki kye bayita okwenoonya? Engeri gy'aba yava mu mubiri ng'asobola okuddawo n'alamula mu gw'omwoyo.
empewo ene esobola okukwata omukongozzi oba omukubazzukulu be neeyogera. Wabula waliwo emikolo egirina okukolebwawo. Kati oluvannyuma immediately mangu ddala nga Kabaka yakabbibwa, waliwo abaalemesa emikolo gy'okwenoonya okugenda. Baasooka ne bayombagana, abalina okugikola ne babagoba. Naye nategeezebwako nti emikolo egyo omukongozzi alina okwegatta ne bakitaabe beegatte basobole okukola emikolo gino Kabaka asobole okwezuula yeenoonye, yababuulire nti ndi wano ne wano we bankweka. Amalogo, obutaagaliza, okwewulira, okwemanya, okweyagaliza ebitali byammwe, njagala okubategeezaako. Abajja okubba bakabaka bano kambabuuzeemu mu kituula kya common sense. Gw'omukopi alaba pulogulaamu eno, oyinza okuyingira amasiro n'obbayo akabaka. Oyinza okuba osobola, naye si kyangu. Omusajja oyo gwe mbateerako alina ebintu bye yaŋŋamba, bigambo bigenda kuba bitonotono, nkomewo mbabuulire. Naye ebigambo bye yaŋŋamba nange yambuuza ekibuuzo kye kimu, nange ne ntula n'ekifumbiitiriza. Omanyiza mikwano gyange basajja bakulu, mikwano gyange abasinga, ng'oggyeko mikwano gyange bwe tukola emirimu gino kuba ffenna tuli mu kwesitula. Naye ate basajja bakulu agamba ekigambo n'oddayo ne weetakula naye ng'akikugambye. Ebigambo ebyo ebitonotono kambi batereko, mbeere nga nkomawo. Babuliye mu kitundu kino ekisooka bigenda kukomawa. Programu eyitibwa Ssebugenyi bwa Nsanafu. Kakati awo Kabaka Mutebi baamubba. Nabagamba era be baabwe awo Abalangira baali basatu bavuleyo n'omu n'abambejja abiri. Ne ŋŋamba ebyo nti mwesonyiwaza mwekka. Kakati era abantu abakuumawo be baabitwala. Nannyini kiggwa yakiweebuula. Baamenya luggi. Olwo lubiri baluzimbye ndi kuno. Nende simanyi Kabaka w'asula. Bwe njija ntuuka akoma wano mu ddiiro entambula ne ŋŋenda. Ne ŋŋamba baamenya ku kinedda. Baamenya ekisenge kinedda. Kati ani omubbi ajja n'amanya nti Kabaka ali wano ka tumutwale. Okay, omuzeeyi mumuwulidde. Yaŋŋamba ebyo naawe osobola obifumiitirizaako. Naye bw'oba olina obujulizi ku byogerwa osobola okubituwa ne twongerezaako. Amagezi muliro bwe gakuggwaako ogakima wa munno. Bwelutyo olugero lw'Abaganda bwe lukola. Omanyi buli kitiibwa kya Buganda, oluyimba lw'ekitiibwa kya Buganda, olwaffe olwa Buganda, mulimu nti abazzire nnyo abaatusooka baalwana nnyo entalo. Naye Sawuli yamu kigambo ti ne basasulwa omuwendo. Ffenna abalwanira obwakabaka bwaffe kubanga ensibuko yo bw'otagimanya kalitya okunonooza ennono n'onoonooza nti nze navaawo andagawa, abamu kyova otuuka mubula ne mwawukana ku mugendo. Kyova olaba nti ebiseera ebisinga mutufuukira kaasa. Eyawukana ku mugendo kigambibwa nti efuuka kaasa. Kaasa bw'akusanga akutema, atema butemi, akwasa bwasa. Kati bwe mwawukana ku mugendo olw'okwerabira ennono mwerabira. Abajapaani bano mbalaba n'Abachina batusinga ssente, batuwola n'otuwola. N'ebyakabi bye twegomba babirina, n'emmotoka eno gye ndimu nagigula Japan. Kaakati bo olaba balina ennono zaabwe ze bakkiririzaamu, ate ne tekinologiya nga bamumanyi. Mwe abasoma ku ddiini, bwe muba mukyalwana eno, waliwo okusaagasaaga ennaku zino okuli ku social media nti omuddugavu ng'akyalinda Katonda wa Isirayiri amuyambe. Isirayiri yeggyayo mmundu na Iron Dome, yazimba ku kibuga tosobola nagikuba bbomu. Tekinologiya akwata. Kati osinziira mu nnono yo nga togyerabidde ne weekulaakulanya. Olw'okuba mugyerabidde ffe tuliwo okugibajjukiza. Nkaabira Buganda. Mazima Buganda singa ebadde yeetereezeza ebifo bino byonna, abalina ebifo bino babirambula nga ttempa, bamubirinyira n'ennyonyi. Simanyi kati eGaza lwaliyo olutalo ne mu Isirayiri oba mugenda kulambula mutya ebeetereemu mu kisibo ky'ente. Simanyi ndowooza tikyali yasobola nagendayo. Abantu abaalirambudde ne mulinnya ennyonyi ne mujja n'ebintu byammwe ne mubirambulira wano mulabe mubisosonkola. Tewakyaliwo yadde n'ekkubo. Onoonya ekkubo erikutuusa. Nze natuuka ku masira agasinga obungi. Ng'osobola n'okutuukawo n'oggyawo ky'oyagala n'otambula n'ogenda. Abalabirira baali mu nnimiro, tewali gwe balekawo. Ebintu byonna bizise. Teri yadde akuuma akasaawo oluggya. Yadde ebyoto ebibugumya bassekabaka. Empewo y'emagombe atagimanyi yamma omufu olubugo. Bwe batyo bye bagamba. Tatamanyi empewo y'amagombe yamma omufu olubugo. Abamu be nasangayo munnange baali bakaaba, abamu beewuunya. Kubanga bano abantu abakuuma embiri zino tebazikuuma ekisooka lwakuba nti gwe mulimu ogusinga obulungi gwe baagala. Emyoyo gibatambuza. Nategeezebwako nti nno bassekabaka bano bawasa. Ne mu mwoyo gyabwe bawasa.
abako gwawasa namuleeta mu lubiri omwo nga ye mukyala we n'amukuumisa. Kati omusangawo omukazi wattu ng'embeera gy'ali mutemukkiriza kuvaawo, nga ne bw'avaawo n'atuuka wali nga yeewaggudde, omutwe guyinza obutafaananako gw'otegeera kyokka ng'asigala ategeera. Kasita atumibwa kakati kukaaba. Ebintu ebyo ebyobuwangwa twalibadde tubirambula. Kakati munnange kanzireyo, abasajja baagenda ne babba akabaka akabaka Ntebe eyasooka, nga kye banoonya emu ku nsonga z'engendo babuulira, Baagala kusuula Ssaabasajja Kabaka ddala bakakolerako eddogo. Kigambibwa nti bo abagenda ne banoonya obuba buno babukolerako ebyawongo n'eddogo busobole okubula, Kabaka abeere nga yeenoonya nga talaba kabaake we kali. Eyo nnamba emu. Naye cleansing ceremonies, emikolo egy'okwozaawo embeera eyo gy'alina okukolebwa, bwe natuuka wa Ntebe yasooka kyantegeezebwa nti abaliwo baayombagana buyombagani era gyagaana okukolebwa since then. Ani atayagala gikolebwe? Oyo naye namutegeera. Abalina okukola emikolo ng'emikolo egikolebwa egimanyiddwa Kabaka yeenoonye, abalina okugikola tebagikolanga okuva omwaka oguwedde mpaka na kati. Mugendeyo mubabuuze oba baagikola. Akatono tunakaabalagibwako awo olwo omuzzukulu w'omwali yoke aloosebwe nti omukongozi akomezebwewo, omukongozi asobole okukola emikolo. Waliwo omuzzukulu yaloota n'alabikirwa n'abamugamba, gamba omukongozi akomewo ne bw'atadda kubeera wano mumugamba ajje akole emikolo gyange, eyo omukongozi ye baamugoba. Ebirala n'ebirala n'ebirala byenjo okubategeeza. Ekisooka, Kabaka mu kwenoonya ne wagy'alina okuba, abaamubba baamukolerako ebyawongo asobole okubula. Ekyokubiri, abalina okukola emikolo gya Kabaka okusobola okwenoonya akomewo tebagikola, bali mu kuyombagana era balina enkaayana za munda mwaka mulamba tebagikolanga. Bukodyo bw'ani? Kakati abaakwatibwa nja kubabuulira. Bwe nnaakomawo mu kitundu ekyokubiri ngenda kubanga mbabuulira baani abaali emabega w'okubba Kabaka Ntebe asooka. Akabaake mu bw'obuntu kali ludda wa ne mu bw'omwoyo gye katwogeredde ne katubuulira wa gye kali. Lwaki tebaagala kukaggyayo n'abakalina bakakozesa ki? Atandise okwekandagga. Kabaka atandise okulagira aveeyo gy'ali kuba bye bamukola tabyagala. Ate bye bamukola bibbulukira nga kyogerwa nti ababikola babigenderera bisobole okubbulukira mu Kabaka omwana wa Mutesa. Amuliraanye omutumira mugambe biri ebitundu 16. Yona mu bajjajjaabe ewasinga obungi natuuseeyo, n'abamu abangi bali mu kifo kimu ewamu tebakyayagala kundabako kubanga bwe bandaba bagamba musajja oyo kazze kaakati omanyi ebyange sirumamu ate seerya ntama. Nja kuba nkomawo mu kitundu ekyokubiri mbabuulire biki ebyaddako, enkaayana eziri mu bifo bino Ssaako n'ebyawongo ebikolebwa, era nga tulina okukwatira wamu. Kakati bw'oba olina obubaka bwonna bw'ompeereza oba okumpabula n'okwongerezaako n'okunneebuuzaako bye mbateereddeko nnyina bitono, naye ate byennyina bingi nnyo bye mbateereddeko wano mu lukale bitono. Ebimu byabalondemu abo abalimu abo be mbalamu ensa abatali babambaavu ng'abaana abamu abali ku social media abatali babuulirire Ssaako n'omutindo gwabwe kuba ogwa kibogwe kye bakola. Mu kitundu ekiddako bye ŋŋenda okubannyonnyola kati nsiibudde. Awangaale nnyo Masomoji Edward Frederick Kimera Muwenda Ntebe owookubiri, Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda Ssebuufu bwango mu production yaffe. Tuli ku Media Choice Television. Kino kye kitundu ekisooka ekya programu eziyitibwa Ssebugenyi Bwansanafu.